Chadachi, Winnie Nwagi asobola okubanga avaayo n'ayogera ensonga lwaki si mufumbo. Yabadde ku TV program emu gye nabadde ndaba, show ekolebwa omukulu omuyita Valentino. Nabadde ngeza kubanga njota kuliro nga banyumyamuko naye ku interview yao, Dance with Valentino. Nwagi n'abuzibwa ekibuuzo lwaki si mufumbo. Nwagi n'atugamba nti ekituufu kiri nti yandyagadde abeere omufumbo. Era abasajja abamwagala bangi abamwagala abawulira nti bamwetaaga. Naye Nwagi yagambye nti obuzibu obuliwo abamwagala tewali n'omu ayagala kumufuula house wife oba ayagala kumufuula wife material. Oba katekeddako buli amwagala ayagala kulozaako buloza, kukwatako kubina, kunyeenyaamuko, kuyitamuko eyongerayo ye mukulu Winnie Nwagi bw'atyo bw'asobodde okubanga ajja n'agamba nti naye w'atuuse ayagala omufumbo kuba akuze emyaka gy'egyo, naye problemu weri abamwagala bonna, no one is ready and willing to settle with her. Buli agezaako kubanga amwagala aba alina byenoonyeza. Abasinga baagala kumwebakako, baagala kumwagalako bwagazi, baagala kumukolako fujjo n'ebintu ebiringa ebifaanyizaako ngebyo. So omukulu Winnie Nwagi bw'atyo bw'asobodde okubanga n'agamba nti kituufu laava agyetaaga n'obufumbo abwetaaga, naye buli amwagala amwagalako bwagazi, either bamwagalako one night oba bamwagaza ssente, naye tekuli ali ready n'ayagala kumukwata nti Winnie Nwagi kakuteeke mu maka. Munnange ebiseera ebisinga eyo challenge abakazi abali extremely beautiful ze batera okusanga. Abakazi abalungi abo nibo bala abantu basanga ku speaki, n'obasanga mu buli bbaala nga beetunda, n'obasanga yaali awo omukazi nga mulungi naye nga teryagala tafuna bufumbo. Ensonga eri nti abakazi abalungi bade nnyo abali extremely beautiful bali so distracted, babeera distracted nnyo. Lwaki? Nti ensi yonna ebeera emulaba. Secondly, n'ababaagala abasajja babatya nnyonnyonnya, abasajja batya nnyo abakazi abalungi olw'ensonga nti baziba ku maintaininga. Obeera ng'omulina nga gw'osobola omuwa ekyetaano kyo naye ng'eri abasajja balanga 20 nga buli mwasobola okumuwa akakadde, kati ogenda okumaliza nga gw'owetaano tebakulabawo. Kati oli bwajja n'akakadde ke namudistracti nga namutwala oba akakadde aba yakamala kaleeta ne gy'alina obubiri naye namudistracti. Ogenda okutya ng'omukazi omu abasajja nga 50 olimu amutunulidde naye ng'ate bonna tebasobola kumuwasa kubanga buli omu atali concentrated, naye obeera naye omutima tegubeera wamu sawa n'obeera olowooza bamukutwalako. Kati Nwagi y'ensonga gy'agenza kubanga potwenga n'agamba nti babeera awo jjukira alina erinnya, alina ssente, alabika bulungi byonna abirina. Kati abasajja batono nnyo abali ready okusinolinga naye olw'ensonga nti omuntu agezaako kumukwana abawulira ng'etulisizaako bomu. Oba okitegedde ky'obala obusanga bino ebikazi ebibibibi ebyebiri awo medium nga bifumba olw'ensonga kibeera awo nga teri akisumbwa kisoonozi byonna nga teri akikwanye yadde kigambako. Naye kale no omukyala obulungi ennyo bulimu batunuliddeko oba n'akakaziko ng'ensi yonna k'etunuulidde. Oba okitegedde kati obuzibu obuliwo kati Winnie Nwagi, those are the problems they are facing. Ky'obala obusanga abakazi abalungi abo nga hali awo abamu beetunda, babagula buguzi, banakiyombekedde bali awo mu mulamu muntu kutafumbira boga kiki ekyamutukako. Kumbe yandyagadde afumbiro naye buli amutunulako agamba yalabika mabbeeyi, buli amutunulako Nwagi alabika mabbeeyi, buli amutunulako yalabika mabbeeyi. Ogenda okumaliriza bambi ng'akaddiye oba okitegeera. So that is the scenario is getting amaaso ku bakazi abo, naye tukusaasidde nnyo bambi. Guma ojja kufuna omusajja akwagala mujja concentratinga. Yeyogere buli amwagalako ayagala kugiramu, yeyongere okugiramu, yeyongere kale no byebyo. Nze wasemanio mwebalinnyo kubanga mutukubira.